Birina amatu naye tebiwulira. Abaganda baalugenda ne bagamba nti enswera ekwagala yeekugwa ku bba. Essaawa y'olwaleero Ruth ayagaliza Angela era nga Ruth ayagaliza Suzy, sorry, era nga agambye Suzy kwata ekkubo oddeyo mu maka ga bbaawo. Ng'amugamba nti essaawa zino omubiri ogukwewaza oba ebirimu kukwewaza tayimu egenda kutuuka nga tebikyaliwo. Ekyokubiri, omuntu oyo eyakugambye nti nobere ewuwe agenda kukulabirira mpaka ddi kubanga ffe tumala n'omwezi nga tufunye client n'omu akuyise. Njagadde nnyo ebigambo bya Ruth byagambye omwana ow'obuwala Suzy. Lwakuba munnange ffe abantu tetwagala kubanga tuwabulwa. Guno kino ekintu Ruth ye yakiyingizaamu Suzy. So Suzy waba alina amagezi yandibadde awuliriza ebigambo bya Ruth n'asobola okukola ekituufu n'adda mu maka ge, kubanga essaawa eno obufumbo bwali mu kubanga azannyisa bangi babwetaaga. Bangi abakyala abanoonya obufumbo ye bwali mu kubanga azannyisa ng'abuzannyanga tena naye munnaaye tebabulaba. Ekyokubiri, gwe kennyini tosoose kutuula wansi kwetegereza omuntu aŋŋamba okunoba nga ye ali mu maka ge nga ye wakolera zonna ddategemze. Lwaki nza ŋŋamba okunoba? Naye ebyo byonna munnange tosooka kutuula kubirowooza. Bw'okola ky'olaba nti kikutwala maaso n'otamanya nti oli mu kubanga owabya bulamu bwo. Essaawa eno nsuubira ekintu kimu Suzy okubanga akutte ekkubo adde ew'omwami we, addeyo mu maka ge, kubanga njagala nkubuulire mu bulamu bw'ensi eno teri bufumbo buli perfect. Obufumbo bulimu ups and downs. Naye we muli ogamba nnwanye ntya okubanga bino ebintu bivaawo? Kubanga ne w'onoova ewattimo n'ogenda ew'omusajja omulala ogenda kumusanga ng'alina obuze bwe. Ye yonna nga tetunnaba na kutuukayo, gwe kennyini tuula wansi ogambe naye Angela ŋŋamba okunoba nti nveeyo ewattimo nga ye ali mu maka ge. Singa abadde nnakyeyombekedde nandibadde mpulira, naye ye ŋŋamba bino ebigambo ali mu maka ge atudde ntende era ne nabadde nzize ewuwe yampeereddewo condition ze nnina okutambulirako obutasemberera mwami we. Lwaki ebyo byonna totuula wansi n'obyerowooleza oluvaawo ng'ogamba nti sitaani yankema? Essaawa y'olwaleero Suzy watawuliriza bigambo bya Ruth nga walifa era nga wava ku bigambo bya Ruth nga munnange tumuvuddeko, kubanga okumanya omuwala ono tategeera bulungi. Atuuse n'okugamba Ruth ye kati ŋŋendere ku bigambo byani, igwe ŋŋamba kino olya ŋŋamba kiri. Njagadde nnyo ebigambo bya Ruth byamugambye kubanga ye amubuulidde ekituufu. Wadde Ruth yeetaaga ssente naye ate tayagala muwala ono kubanga afiirwa obufumbo bwe. Ekintu ekyo nze nkyagadde ye kennyini n'amuwa ne example n'amugamba ndi mufumbo nange gw'olaba, kw'otadde ne Angela mufumbo. Lwaki Angela akugamba nti va mu maka ga bbaawo? Lwaki ye ali mu maka ga bbaawe? Olowooza bo tebalinaamu buzibu nga b'abantu? Ebyo byonna Suzy tabitunuulidde. Ye ali mu kubanga alaba nti Angela yamwaniriza mugana amaka n'atamanya nti tayimu egenda kutuuka Angela amutwale ntyagi, Angela amuvume, Angela amulangire, kw'otadde n'okubanga amugoba. Ekyokubiri, omulimu gwennyini gw'odipendingiddeko it's not a daily income job. Bakukuyita buyisi obeere nga munnange ogenda bugenzi. Kati nga muno waakugambye nti omwezi we gunaawera nga tofunyeeyo client, osuubidde Angela okubanga akulabirira ebbanga eryo lyonna. Ngenda kugamba nti teri muntu asobola kulabirira bbanga ddene. Omuntu oyo akusigudde aba just ayina ky'ayagala ofiirwe obufumbo bwo ajje ojje otandike okubeera ewuwe. Webimala okulaba nti obufumbo bwo bamaze okubanga babutwala nga munnange akwefuulira ng'akugoba. Naye nga ffenna tukimanyi bulungi nti essanyu ly'omukyala oba ekitiibwa ky'omukyala kwe kuba nti oli mufumbo. Naye munnange ekyo Suzy takitunuulidde. Suzy ye alowooza nti Angela amwagaliza nnyo, naye w'atawuliriza ebigambo bya Ruth munnange omusango agwesaliranga, kubanga Ruth nga ye ng'omuntu
akoze ogugwe ye tamukotogedde nga Angela wamu we yamukotogedde kubanga Ruth atuse n'okumugamba nti Angela ye yakugambye onve mu maka ga bbaawo nga ye ali mu makage ekitegeeza nti Ruth amanyi bulungi omwana ow'obuwala Angela enneeyisa ye n'okubanga tayagaliza lwakuba omuntu aba atya okwogera ebigambo kubanga osobola okubanga obitwala era ng'amugambye oli wa ddembe okusigala mu maka ga kazini sista wo naye ng'ebintu tebigenda kuba byangu kati gwe wobeera nga ye gwe Suzi n'otatuula wansi n'otalowoozaamu n'ogamba omuntu eyangambye guno omulimu lwaki ate the same time yangamba enzire mu maka gange omuntu ono ne Angela olowooza ani anjagaliza ku bombi n'olaba nga Ruth yakwagaliza era ng'olina okuba nga mwana toddayo mu maka go kubanga oli mu kubanga ogazanyisa abakazi bali eyo bangi baagala obeere ng'ogafuluma ate munnanga abeere ng'agayingira naye munaye ffe ekyabakazi tetukitunuulira tulowooza nti atugambye nti jangu ono obeere ewange nti yaba omuntu akwagaliza naye tutamanya nti tubeera tuli mu kukola nsobi iyo nga tuvuddeyo tuzze ew'omukulu Timo naye bannaye Katonda yakola abasajja omusajja ne w'omukwatira mu kituli asigala yeegaana essaawa y'olwaleero Timo atulaga nti ye akyegaana ebintu byani bya MDD era ng'agamba nti omuntu oyo ye yakola ku mikolo gyaffe oba ye yazina ye yakuba engoma za nnamu ennamu njoloba naye abasajja we boogezaako ku mazima babaaki agakatonda omusajja ne wamusanga ng'ali mu kikolwa akulaga nti yeegaana kati ye Timo Timo yaganye okuba ng'akkiriza amazima naye ng'amugambye nti mugunange Suzi ky'olina okumanya nti so akozzaako omulungi wange gw'omukyala eyatuukirira gw'omukyala omulungi bw'ati embeere nga nkuzzaako naye nga ky'olina okumanya nti amaka ago gakumisinga come back to your home naye Suzi abadde ayagala mazima naye omwami aganye okuba ng'ayogera amazima njagala nkubuulire newe mbanga yenze Timo sisobola kuba nga njogera amazima kubanga waliwo ekintu ky'olina okuba ng'olimba ng'olina okulimba kubanga ky'essaawa eno n'amala ayogera amazima kitegeeza ki nti era Suzi aba tagenda kukomawo aba agenda kumugamba nti sigala ne ka MDD ko oba kitegeera naye nga lwaki abaami mubeera mutuzannyira ku bwongo okutuukira awo bannaye Katonda yakola ekitonde ekiyitibwa omusajja bali tebalimbye bitooke bye bigwa kubanga otunuulira Timo nga n'ebintu byennyini byali mu kuba ng'ayogera akimanyi bulungi nti ali mu kulimba ekisinga okwewuunyisa kwe kubanga omukazi ye yeeyanjula era n'amugamba n'okumugamba nti wano bye kakati munnange ebyokuno bayabimanya kitya naye era nga ne kino kigenda eri kumwe abasajja abafumbo ababa bafunyeyo busaidi kiki lwaki mubeera mwogera ebihappeninga mu maka gammwe mumanyi nti bano abasajja be baleetera ne basaidi kiki oba abakazi bannamba bbiri okuyisaamu bakyala baabwe amaaso oyinza okumbuuza nti otya anti munnange bwe bagenda eyo mukwano omungi ng'atandika okwogera kino nti maama gundi yali takola kino maama gundi bannange ekikazi ekyo kyali kikyafu bannaye n'atandika okumutemako ebigambo naye nga ali mu kumuwaayira buwaayirizi lwaki muba mwogera ebikwata mu maka gaffe eno lwaki mubeera temusirikako ne muba n'emmizi kubanga omukyala gw'oba oliwo okunyumiza ebyo ebintu by'oli munyumiza tomanyi mutima gwe kiki kyeguli kubanga abakazi tulina emitima gya njawulo gw'ojja kulowooza nti oba mukyalawo aba abajje mulungi nti ne gw'ofunye agenda kuba mulungi naye nga maidiya nga kyapulaningira mukyalawo naawe gwe kennyini tosobola kubanga okyagala nze kisinga okunyiiza ku baami kwe kubanga boogera kubanga kati weebuuza Timo ekyabadde kimugambisa ndagire nti omukazi yanobye kyabadde kyaki yabadde talina kubanga amugamba bino ebintu naye munnange olw'okuba abaami tebasirikako watyo yagenze kubigamba ndagire n'endagire n'abigamba Suzi nti ndaba ekirungi wanobye n'okunoba naye singa Timo yabadde tabyogedde endagire yandibadde abisangawa eno y'ensobi abaami
nyini jeva kula. Mweke nyini ne muwagaba kazi wa namba biri. Oroko gere vyama vyamwe evyomu maka. Chilo chinunji nye vyama vyomu maka. Munange nobi sirikira. Nota vyogera ni biberanga piku atakugwe. Kota dene mchala wa Sara nkutumideko. Harriet Saudi nkutumideko mkwano. Mrs. Hadija Saudi ogambota mkwano. Nalmas Masro ogambota. Baka ise customer care kasangibwa okutrust films duka bunana.